Bubaka buve eri famire eya Jamushid Kavuma. Okusinziira ku byonna ebibaddewo nga bikwatagana ku muganda waffe Jamushid Kavuma, tusazeewo okuvaayo okusindika obubaka buno eri abo bamukwata mmundu. Jamushid bamukwata nga bamujja Graduator Paradise, ng'akwatibwa abasajja abali mu byambalo by'amagye ga wano. Abamu bali mu ngoye eza bulijjo naye nga bakutte emmundu. Tuli bakakafu nti muganda waffe oyo Jamushid Kavuma mumulina. Naye ekyamazima nti kitutte ennaku 20 okuva ku lunaku luno olwaleero. Kituwa okulowooza nti Jamushid yandibanga mufu. Era bw'abanga mufu, twava eri Allah era ewa Allah gye tugenda okudda. Kavuma bw'abanga mufu oba mulamu, tubanja ebisigalira bye, tugamba bisigalira bye, kubanga ne be mukutte mu ngeri era gye mwakwatamu muganda waffe mubasudde, abamu ne mubakasuka, abamu ne mubata ng'era bali basigadde bulere. Kale tuyinayo akataka akatonotono, sisitimu yammwe ketabye ketusobola okuziikako muganda waffe n'awummula mu mirembe. Please bambi mutuyambe, mutuwe Jamushid Kavuma. Kale mubeereko newe mumukasuka, ensuwe n'emulabira emulonde, naye tumuziike mu mirembe. Mu kunyola okungi tetugenda kulekayo kujjukiza Jeno Yoweri Kaguta Museveni, nga tumujjukiza ku jjajjaffe Muzeeyi Ssebbowa omugenzi ow'ennamba ye Essemuto. Jjajjaffe oyo baamukuba amasasi ng'ali mu lutalulu era anafuna obuvune ku liiso, ekyamuviirako obutawulira mu maaso ne mu matu ge abiri. Era ebyaddirira Jeno Museveni wawulira obubaka era bwakutuukako nga jjajjaffe Ssebbowa afudde nga yalinya ku gulunede eyali mu kattawuni we yali asalira okudda ewuwo.